twatutuukiriza oluusi bakama baffe tulina mirimu gye tuli mu kukola kozinza okutegeka kyonjagala mpo ekyokulabiraku kimu kyo yange yali kwafrikana naye nga mu kibuga abasuubuzi bali mu kwekalakaasa tewaiwanakonnaokutegeera naye nalwana nekisi eyo nendeeta abantu wakati wakakaaamu gwe n'otalaba maanyi genda temu gwe n'ogamba bugambi nti bakusasule bakusasula ate nga naawe obanjibwa tegeera oyohala wakuba oli mukutambula toli ku live naye wandibadde otulaga obujulizi nga ddala contact weeri nga bwiza omubanja nga naye akubanja kirungi contact weeri ate ekirala kabaata kyemanyi ku live yo ojja kubeerako n'abantu abamu nga baagula tebozi teri muntu yawa nobert sente za tebo tebozi natunda nzenga nobert taali tebozi kkiri zokka nkozi tebapromota tetuwa nabawaziaa oba tulina emikwato naddala nga nze abasajja abalidde mu bizinesi nina bagagga bange nti nina abagagga 20 bwemba nenakyo ngendayo nampa sente katate obuyimbi abayimbi naddala kati nga bolabawiza ayina ezimu kamiliyoni yatuyambanga ebazigula naye nga era sandwa teta yatwala sente za teku tegeere kati omukyala yali atuze ku levo ng'asula enviiri za bukadde 3 bagamba alina ka mukazi wauzo asiba enviri za miliyoni 3 ayina kima bakabiri bakayita batya eyagula abaani ate abakolewo ebyo babigambaee kubawa 5000 yekuba wa 5000 kigee kati baade batuse mu bulamu obwo oba bazikutte bubi sente nebalaba nti kati eziriiwo nga gyebaagala okunzitira mukyala wauzo yekuba makeup wa 5000 kati olw'enjala 3agenda bugenzi mu bbaaaugendamuaiomanya mutolimanyawa ab'enjala bajja bali kipeco atugambako sente bazizanyiramu ezange zaali zina kukola bukozi sente zebatunda mu meeza zebafuna ku sho ya afirikana mukyala wauzo yatulako embiri za miliyoni 3 kati mukyala wauzo yeyazitwala eyo nkuwereddeko ekigambo yekintu ekimu kyokka obulamu bande batambuliramu tegeera obulamu bande batambuliramu abantu nooba nga otuka okugenda kulevuyo kumutwala okulimire nga balina nazirya nga gotasula ewizo yali batepeya mu bigendi bazima kabaata oli mukwano gwa papaazi oli papa metad bafunako naye kitetyawo nga bazine bali emitwalo 6 abantu 4 awo wewa papa nali ŋŋanye n'okuzisasula ne nenjogera ne muzei metad nesasula sente ze tumuba aliako 2 akamu 2 awo banywa balya atyalikumpaulima bambi na musajja yaffe nobert owulira ennaku emuviira ddala ku mutima sebaha nobert ono ali mukutambula ali mu baasi yensonga lwaki tomulaba wano waggulu mu kabokisi mbadde enjagala bino ebyo byonna abyogere ng'ali waggulu mu kabokisi wano ennaku ayina nyingi ku mutima wizo yamukubye n'amufujjira amalusu manyi nga wewandulira omuntu nti kisiraani gweva wano nomuwandulira amalusu ne wizo we yakoze omusajja naye owuli amabanja gaalimu nti wizo yagendanga mu bifo n'alya buli ne bakyaliibe neggaali ye omusajja atenajja n'asasula ne bigenda mbe omukazi wa wizo asiba enviri za miliyoni 3 enjala zakakadde kalamba zasiiga makeup wa 5000 nobert agamba mbuza sente zebafuna ku afirikana zebayawula ku mmeeza bazikozesa bubi kati wezaaweddeyo bagala nakunoonyereza nobert zeyafisaawo nazo baziryeko nandooza kyekyamukubiriza ngaomukazi alina okusiba enviiri omukazi amubanji ez'enjala wizo talina wakuzijja nobert aziremedde nobert naafuna empiize wizo anoonye wanagambira omukazi omusajja tampadde sente olabe mukubi empi ogirosigala n'oyo kaweke gwoyina ogirosigaza penso ku mutwe omukazi wasibira enviiri za miliyoni 3 se oyo omukazi abeera expensive nnyo katugde mutunoonye nobert ono nobert waali wano mbadde mwagala ng'ali mu kabokisi wano waggulu wano ku tiktok naye
angambi ali mukuvuga ali mukutambula emotoka ibaji kwata musajja JJ event yajisigaza olwa mabanja ga Africana kigambi ati wizi ono musajja teyakola sente ku show ya Africana ni simanyi wizo bagenda musila nze suli ya ku familia ya mayaji yongina no mutungu bali bakuteko kukomera gubali basibiye ku bono bawulirawo kigeza familia ya mayaji no sebu ya amanyi mugwanga muno tebasibwa tebagenda ku polisi tebakola statement bwalula bikoa nga kamino ni agenda nakola statement ku polisi ngomulaba dala wali walio ulideko wanti baba wizo bamu ali ku polisi ali mukola statement bose bile byo mukazi ebyo mukazi ebyo nene ebyo mukazi obya gwerawo seko kale wowe komie uje tulabe eh kale lomba tamaza ngambe ku ali kati ani ati gwe nkubira nzenu sitina kudamo kubira nubati ali mukutambula bali mwagalanga ali waguru muka box walo nayi byana kola siru nyetu wakaisi nunyi mwagamba abuse di bamukubye bambi msajanga nubati bamukubye nubati wanse kati kuulira kati enemele wizo jivari anga kupapazi ilwachi guwali ngoji sasula ngaboti basura kwe sasulila hadi katu wabulambu wewe nalimba tuotizamu katu wendibanga letu mazinga tuvude mkonza wazawati wacha alimu kalika akavira kukuroza ndiranze nino pimu tuusako ee wanubage ni langa nebaja wanumwate kikira nga konsati ya unga ulimu kulanga ee kito mga mula vila mkwe ni mkwe ni mkwe ni transport ya mkwe wakata wana ye nga mweleze moto ka special nge mutambu ya kutiwala ka ino viwala wanga tugenze ku press conference nga tuwela na ye na nzeke mini mafuta gange sete zange tegela oyo gola oyo gali eh nika nobati walio ucheche hako echa kutanula mubayindi bonna bali utayisa wezo abaina zihiti nuga katika bata ati mbate sikugamba nga zolawe na malo kola so ya reiji kola so ya reiji kabanga abantu nze nga promoter nga tebampa kwa tebampa kwa editi yange jina diye nkoze sabuli hakuungiriza uza banyangole kwa wakipe chendi chao so wana menye kanyone sheyo chitikire ati nzo nenezunze nenga kanonye yo muhimbi ngeense wa beru uza ngata cha sabuli la kodale uchitikira kumutu ngeense la wango uwa ya kola chi ya koma nze mkwale jona wene ilisoboka kosa tijikole ebele ungiri successful uye ebele walaba so tiye imbere kulati na vana vida kono nyani wizo anja abayimbi bali banja bali wao ngane nwogulachi wanonya wizo wizo ya kwangu ilaye yali yao kumpi wosula kuba katuli maziga bafuji ya marusu uli akulabye ngi yangu gange yangu gange kama atale katachuri de ngambe wenda mala sheya reiti nga promoter nganze nga kulenti yange tempe ebwa kino chikubula kwacha ali pasono kwa chinuma nana kubite wena kula mwisho ya reiki ya vingi nga promoter kwa halito kuungiriza muhidi ya kanga wa kuungiriza wanyankole wanyankole pe wakite na inga manetia nga promoter kambeke chila ya chengkola hama angu ensa jakute giranti bibi chila promoter ya koze chino kwe kuno nyanyo umundunga ensa wate temusuliza amu wate wate kuwanta atono kudamuna akola show kwe kuno nyanyo wizo chitegete yes okay wale wala kujia uchi hicha reiji ndi concert nga promoter nobody promoter ila ino mso mwazo kukula concert negua nyelo ni nyingi ni concert ya guangere li successful nge wende uru onji leo uziro uru onji ye muhibi ne mchala we kose ndi baazi chakala mune baze ya gadida mu ya wala wangeza kumbe nange zari zange mbegila ni watu hunde meza nge njaka la kawata njaka la unyambo la kee nsaa mazima wabwa ina access kumogaga hamo baya sini babuze bawa kukundo bativeti sente shira gashumbo solo mufu na ochegira awandu andi bangi bawa ngoyo sente kafu na chikumi wadenechi mweche meza kumili wanana mutano zelari ino kupona bapa kumili wane kuminabili Mwakwa mchala nadja na akulia mchala nadja na akulia na akulia mwakwa ya mchala ya limu yae nyo
najja nayi nakola olukojjokojjo nakozesa kye bayita invitation card nazi wono gayi gwe bayita Obama manager wa Madok nawo gwe bakola naye kati abantu abamu abaagula amamezi okimanyi baabawa ne invitation card zi omuntu natuka ku mulyango awo nga zenagafe twabawadde sente zaffe sente za meza bbiri ne mutuwa invitation card zizino osegera nsokanga omukyala ngali namuga kati gwobuti omanja ati nze manja kubanga nze eryange mwiza alinako ekintu ekibawamba oba kyebabanjako ewe emotoka ye bagikwata eyo gyebakwata eyange bagikwata ntubyene ebbanja kati bamanjako miliyoni nya ate era nga sheyo yenyini nagifunirako amabanja mangi nina amabanja ga miliyoni ranga 25 ku sheyo emu Sekete seri zo akola mu range zonna zonna amagoba ga wafisa ne capital kati wabiteka mu wizo nika nokwanga na ina nezange kwani nkole emirimu gyange emirala kabata kabata ngenda kutyaza ko jola be nina nkola mtunda bloka za 99 nina machine yange ya 99 nina machine yekuwa bunga kwa katori ne business ziri sente zibeta zina ate kufira mweno sekete zina kupira mweno kati business eno ndibala yokka yonga yo kati gomutoloza nti sente zinajja mu reijo baze zibadde zikola bino netta nina emirimu gyange emirala eginyingiriza akasente osegedde kabata kati okwata mu bizinesi ziri endala noleeta mu music n'oteekamu osegedde obyebyo byange muganda wange kale kitegeeza sawa erena wizo tugenda mulabakoko mu kkomera olwokukuba kati kati kabaata olaba ekyoka tebyaki tuwulira nga muganda wange eno indasitule gye tulimu nze wizo ekimu nkozesezza reference abadde nanyini kifo kubanga kano owa wooteeri eyo agala genda olipooting ate ekirala ekibadde kimpowabisiza nga batutena essimu yange naye essimu yange ekirungi bagimpadde tewali kyebuddemu tewali kyebakyusiza wadde nti baba wanziri owulira kati nze oyo wizo sirina budde bukusiba naye ngenda mukwasa katonda kubanga nze byenamukolera byabwa katonda otegeera omutima gwe namulaga nebyenamukolera byona byonna katonda yajja omusasula okakasa katonda ajja mmusasula oba otidde ayite kwanza okimpabisiza nga batutta essimu yange naye essimu yange babaze ne bagikomyawo tegeera oba otidde nedda ekirala ekirala kangule enda so yaffe tebawaaba misango kubanga oli muyimbi alina abawagizi nze sirina abawagizi ate mulimu abawagizi bo abatategeera batalina kutegeera nti negwawagira akola ensobi ekitegeera ate ekyokubiri nze guno omulimu nkyagulimu nja kujulinga n'abayimbi abalala naye wizo nze nga nze promota nze nakola ekyenjawulo ne mutegeka bapromota abala naye bamugezeeko banyamba n'amuwulira kubanga sente akunira ku live performance agenda ku performinga wa nga promota nkwata nankuba empi nobody kati abo abantu banajjanga ne babakubanga empi ne musirika ne mubakwasa katonda ne mbakwasa katonda andi kati ate ekira kyenyinza okugamba kabaata si buli lukulwana lwonna lwonna si buli kulwana n'oddamu okulwana nti omuntu tyogenda mutwala luzira okulaga amaanyi go enkugambye ne katonda wange bempeereza ajja kunwanirako wiza ajja kusasulwa sigenda mutwala mukomera sigenda mutwala mukooti sigenda genda naye luddawa naye nze kugambye ayinza okuba nga abadde talina nakyakulya naye sitepu enaddako ajja kulaba ajja kutegeera enzobi gyeyakola gyeri kale osanga omusaza yatamiddemu osanga omwenge gunaamuggwako ajja kwetondera nozujjaera wamusonyiye dda yamanyi obikwasizza katonda kale ndowoozaawo olina ekirala kyokyagamba abantu tulina kusimbagamba kirala kati muganda wange kati wagenzeko mu lubaaliro ngenze nenfuna kubanga nde omutwe gunyuma engeri gye bankutemu amaanyi batambula ne babbaozati kati fwe omuntu gwoba ngaolowooza olira ekinya naye tolina kikutiisa kulowooza nti ogendagenda ne babbaoza kuba nange mbasobola era nsobola okubateeka mu sene n'embeera nawo kitegeera kati palasaze ne babawusa wizo wabadde ne gaayi omugwa abadde ateesa naye osumaye na bizinesi naye ezo bizinesi zonna zaata ateesa nabo
Atesa wa konza tiyangi. Tegeri. Hmm. Atesa wa konza tiyangi. Oh. But it's okay.